Abatuuze okutuuka okuva mu mbeera bagamba nti Nagagga Geoffrey Lugazola yabalumba ku ttaka lyabwe n'alyezza ate n'atandika n'okubagobaganya. Batuviire baddeeyo ewaabwe gye balina ekibanja ettaka lyabwe ekibanja kyaffe bakiveeko. Balumiriza Lugazola okutenteeza ne zisaanyaawo ebirime byabwe. Ate ente kati ng'era ono bw'olaabwe yaziteeka kakodyo kanene nnyo n'abagagga abala bakikozesa. Tukooye abalunzi, kitufu tukooye, tubonyebonye ebbanga ddene abantu tulima emmere. Abasajja be baguza amataka muno batusenza luti ate nga batusangawo nga tulina ebibanja byaffe. Omuntu ayinza atya okujja n'afuula emmere? Omuntu omulamu ategeera alina amagezi. Basazeewo n'okuzzaawo ensalo z'ebibanja byabwe ze bagamba nti abapakasi ba Nagagga baabadde baziggyewo. Baatuuse ne ku kidiba kye bagamba nti gavumenti yakibasimira okubataasa ku kyeya kyokka omugagga n'akyebunguluza sseŋŋenge mu ngeri y'okukyekomya era baalese sseŋŋenge bamuggyewo. Era tubiggyewo kati agenda akole kyayagala. Ssentebe w'ekyalo kino Joseph Muwonge awagidde abatuuze be okwerwanako. Bamuyita mu nkiiko ez'ebyalo eza wansi ezazinyomola tajjira ddala. Abantu bajja ne beeyita nti bo bagagga balina kuyiikiriza mwavu. Omuntu bw'akuyiikiriza ku bibyo oteekwa okwerwanako. Bwe twogeddeko n'omugagga ku lukomo lwa ssimu agambye nti abantu be beeyongeza ku ttaka eritali lyabwe. Abatuuze bawanjagidde gavumenti eveeyo ku nsonga eno baleme okugobaganyizibwa.